ntambudde olugendo ompisa okuva olugendo okuva ewange nintina olugendo lwonna nontambuza nondeeta wano nga ozze kundaganga nga bwe nakuza omwana wo n'omufuna so si gwe kutambula ogende ewange onebalize wange otambuziza nze ng'olabye nga kikyo olina okukola nze yakuza omwana wo ompisa mwami Matovu wabula ojooga mwami Matovu ojooga mwami Matovu kakkana munange omulamu yasobya tusonyiwe nga feero bambi tusaba mukama era tusonyiwe tukomeweeyo bambi bambi otusonyiwe tukomeweeyo nva kuva ne ku simu yange kafeero halo Ajijeko. Bade njayongera simu n'ajijeko. Mama nkubide simu nangamba nti amaka ga tata Matovu bagatwala. Nga kiki? Mbu yewola sente nasingayo ennyumba ye. Kati ebbanga libamu okusasulya mu sente ezo. Lyaweddeko ngate sente tanakuzimalayo. Kati amakage basazewo bagatwala era bagenda mutwala kwa amaka agata kukulira ku nsiko. Nezo ekinsanyusizza pulire essanyu ku bitu bya dankole ebikyamu. Nanemeso kuwasa nansamba angubiye wakawe ankoze bintu bingi era mukama amusasudde era karaya kalire ku nsiko mwana wange obadde ki omusajja oyo ebirungi bye yakolera tobiraba oyo omusajja yakulabirira okuva nga oli mu lubuto lwa maama wo najjanjaba olubuto n'ozaalibwa n'akujjanjaba n'akubikka n'akuliisa nakuwerera nkufunye oli muntu mukulu myaka 2 mugutya mugumu yakola kabiki kakati ekintu ng'ekyo bwe kiba kimutuukako kiba kibi nnyo kwagamba kamwe wakulira kakati bwe bagatwala obutwazi mu ngeri ng'eyo era tekiba kirungi okiwulidde era tekyetaaga mumusabira bwekityo essanyu olijjawa mu kizibu kye eky'okutwala ennyumba mwe wakulira gwolabye nga ddala ekyo ky'olina okumusasula kusanyuka nga amakaago gagenda mwokulidde nti ku bintu byankoze talina nekibi n'ekimu kye yakola okujja mu mikono emikyamu n'akuleeta mu mikono emituufu mw'oli kati ekyo kye yakola ekibi kati gwe tojeyagaliramu wano wooli teweeyagala era nze senga wabaddewo embeera yonna ey'okuwakanya okutwala ennyumba y'omwami oyo n'alibadde njenyigiramu naye ekizibu siina wentandikira ala kyamutwe oliruda wa kyamutwe nfunye obuzibu neetaaga obuyambi bwo gwantaasa baganda bange mbakubidde amasimu bonna bali useless kati kyamutwe gwantaasa kati gwagenda okubeera muganda wange neetaaga sente newola sente ku manelenda neobudde bwedde ayagala sente ze siziraba kati neetaagayo obukadde 20 oba 25 muwe sente ze tusobole okununula ennyumba yange kyamutwe tobako kyogamba kola ekintu kimu kyokka nonyeza sente tununula amaka gange kyamutwe kati kola boti funa manirenda omwewoleko sente onewoleko sente ozimpe sasule tukole ki nze nja kumusasula oluvanyuma kyamutwe nawe ebizibu byange obimanyi kyali mu kooti tuwoza ku musango gw'ettaka okiraba kati ate nekyenyumba kiyingidde ntaasa muganda wange kyamutwe kati kyamutwe kola boti kwata sente ozimpe wakiri amaka goba ogatwala naye nga manirenda tagatutte
banange oganya otegera obuzibu bwange kati nawe weegase ku baganda bange baganya okunyamba nga ndi mu buzibu kale ntegedde mwagala alina muntu bataba na ssente muba timumwagala kale Hello. Oli otya mukwano? Nange ndi bulungi sina tabbuka ntuukire nno ku nsonga kuba mpulira gano ganjokya. Lyesanyu eryo ly'owulira munnange kansooke mbikunnyonnyole kuba nsaagala kulwawo. Omanye ennyumba Matovu mwe twali tubeera naye amaka gange ge yandisaawo nangoba nangamba genda. Maama kye bamukoze yali yeewola ssente bamanerenda batuuse ekiseera bazze ssente taziina bamugambye ennyumba agiveemu bagitwala. Bannange mpulidde ng'essanyu linzitale naye enseeno. Matovu bannaye nga yankobaganya omusajja nga yankasukira obugugu n'alyoka ngamba tambula ogende ng'alinga nga bannange atayinaamu yadde ekisa naye bannaye Mukama Katonda enseeno bannaye Mukama asasula. Si yagitwala yali yagisinga mu Manerenda kakati atejjukira nze namuyambangako ne kubya ssente tiyandabawo omusajja oyo nga twakola ne tuyita mu bizibu byonna bye twayitamu ne tupangapanga okutuuka awo ng'obumu busente bwange ssebo n'ataswala nako ng'ennyumba agingobamu teyaswala nako nga nkasukira obugugu ebweru. Kyamutuulamu kati yatuuka ekiseera ndoza takyasobola gisasula nga balance takyasobola mukwasaganya kati saawa zinankubira mbu muyambe okumanya ngene ensi ekyuka mumuwe ku ssente ataase ennyumba gye sitakyabeeramu. Engoma kye tuliko nze mpulira essanyu linzita. Matovu naye kaddeko ku ziro nga nange bwe yankomya n'alyoka nfubutula nze kati n'emirembe gyange. Nina emirembe gyange naye kati se bankubidde akaaba mumuyambe ennyumba bagitwala Bamanerenda. Bannaye mpulidde emirembe neŋŋaba gitwala era nsese katono ngwe neeri. Ngasiira nagaseka kubanga mpulira essanyu linzita. Bannaye musajja oyo kaboneeboneko ku kye yankola. Kati mwami Matovu ensonga ekumpisiza lwakuba gw'oganya okugenda ewaka twali badde tutuula ewaka ne tujoogerako nga tukkakkanye naye gw'oganya okugenda ewaka ne twogera nga tetulina kitutaataaganya. Twogerere wano nyina ebizibu byange bimala ebindeebukanya sirina budde bugendawo ntuule kubanga bwe sirwana mu nnaku entono bwe ziti nyinza n'okubula wembeera so nsaba twogerere wano. Kale kakati ensonga ezikumpisiza ziri ensonga bbiri. Ensonga esooka yakukwebaza. Nkwebaza okulabirira omwana wange okuva ng'ali mu lubuto okutuuka lwe yazaalibwa n'omulabirira n'omusomesa n'omujjanjaba ne mufuna ng'alina emyaka 2 mugumu nga taliiko yadde akamogo nti alina olubale alina ewakube oba kano konna. Nkwebaza muganda wange weebale nnyo weebalire ddala. Nga kiki weebaze? Ntambudde olugendo ompisa okuva olugendo okuva ewange nintina olugendo lwonna nontambuza nondeeta wano nga ozze kundaga nga bwe nakuza omwana wo n'omufuna so si gwe kutambula ogende ewange oneebalize wange otambuziza nze ng'olabye nga kiki olina okukola nze yakuza omwana wo ompisa Mwami Matovu wabula ojooga Mwami Matovu ojooga Mwami Matovu kakkana beera musajja mukwata mpola tubeere bantu waliwo okwata empola ago kati kale eyo ensonga yongimaze eyo nsonga ngivuddeko naye lwaki mujooga kakati tugende kati ngenze ku nsonga ey'okubiri ekyo nkimaze beera mukkakkamu. Ensonga ey'okubiri kati gye ngenzeeko nafunye amawulire ne gantuukako nti amaka bagatwala wafuna ebizibu amaka bagatwala naye nga amaka ago omwana wange mwe yakulira konze kamuyita ono tubeeko kye twogera tulabe nga amaka kiki ekyabaawo njagala mbuli ekiki ekyabaawo ndabe oba nsobola okutaasa. Kakati ntegedde
ntegedde mu bajozi gwe gwabakwatira akatambaala era ontambuziza ng'ensonga zonna ezikumpisiza za bujjozi kunjoga kunyooma kumpisa mu maaso kati olwokuba batwala amaka gange kyekimpisa ojje wano nangire nga bwe batwala amaka gange gamba ssebo okyacyanca oli musanyufu olwokuba amaka gange gagenda kyekikusanyusiza nzijja wano binangire. Mwami Matovu, nkulangidde ki nkyeyagaliramu ntya nze njagala tutuule naawe tusale amagezi tutaasizza tutya amaka omwana wange mwe yakulira kubaga amaka gakuliramu omwana wange ate amaka ge gatubeezawo ng'abasajja. Kakati nzijje wano twogere nga bwe batala amaka ebyo bigambo ebyo bikomyewo amaka gange binunula amaka gange. Gwasobola okunumirirwa gwe onumirirwa nga omanyi ompitaani ompita ki ompita otya nze okunumirirwa okujjako okujja okusanyuka obusanyusi. Gwe mbuulira ensonga zajja zitya tulabe we tuyinza okutandikira okubeera nga tulina kye tutaasa. Toyomba buyombi. Lwaki sinyomba? Kati oyombera siganyo oyagala okuyamba naye sente zemmanyibwa nnyingi tolina wotandikira kunnyamba. Teziri mmeka? Buli obukadde 20 onaabukwata obumpe ng'ompita otya? Tolaba obukadde 20 bwe gati butwaza amaka agatudde ku ttaka golooza banaatwalako nnyumba ettaka banaalikurekera. 2 bwokka ekintu kyajja bwe kiti nze nafuna ettaka ddene nnyo bwe mala okufuna ettaka ddene nnyo nindisiima ninjagala ndigule nkolerewo faamu nga nkola ki sente nali siinawo mu biseera ebyo nga ngenda wa Maanirenda nga mwewolako obukadde 8 ninsasula ettaka bwe mala olisasula wayita ekiseera kitono nga banfeera bufezi era emisango giri mu kooti tuwoza ng'omanyi emisango gy'ettaka gitwala obudde buwanvu tuli mu kuwoza. Kakati sente ze newola ku Maanirenda obukadde 8 mbadde nsasulako mpolampola mbadde nakamusasulako kati nga manjayo obukadde 20 mu maleyo naye ebbanga lye twalagaana liweddeyo ate ng'enju yange nali nagimusingira ng'omusingo kakati yagamba amaka gange agatwala olwokuba nti ebbanga liwedde nga ate sente sinazimalayo. Kyekizibu kyendimu. Nti Matovu komaawo bagitwale. Nze twafuuka baaluganda nze naawe obukadde 20 bwe gati nze ngayina mpeke nze ngenda gakuwa ate sigakuwola. Wanjisebo ngenda gakuwa ate sigakuwola sikubanja ogenda osasula oli amaka gaffe gasigale kubanga eyo ennyumba omwana wange mwe yakulira ebyo bijjukizo byabwe okiwulira. Kati ennyumba yo bagitwale bakubanja obukadde 20 obukadde obwali 8 wasigaddeyo 2 amaka kwe gagendera. Lindako taata sente okakasa obukadde 20 ogenda bumpa ngenda zikuwa mu mpeke kitange. Nze nawe twafuuka baaluganda bannange kitange kati tufaayo tugende nkuwa ensimbi. Kakati amazima kati gosinze n'owooluganda kubanga baganda bange mbalina tibanyambye buli gwe nkubira esimu agamba sirina bwewoza byemmalire tibanfudde nako wadde okuntasa naye gwe ovuddeyo gyontaase. Nze tugendewo mu banka nkuwa ensimbi ogende nazo osasula oli ave ku makaago. Kitange wuliriza nsaba onsonyiwe engeri gye mbadde nkuddamu bubi kubanga saategedde mu butuufu kigenderirwa kyo nsaba onsonyiwe neeyisiza bubi tewali buzibu mukama. Bannange samanya nti Matovu wa bizibu bwati bannange Kafeero teyali bwati najjusa ekyansuuzawo amaka gange nenzidde wa Matovu musajja wa bizibu kati Maanirenda ennyumba agitwala tugenda kudda waffe tugenda kwebakawa tugenda kusula wa bannange amaka gange genda sulawo ewa Kafeero. Kafeero teyali bwati naye bannange Matovu. Mama oba tuddeyo ewa tata Kafeero. Ekyo tekikyasoboka na Kafeero yanyigira nankyawo obulamu bwe bwonna n'omukazi oli aliyo tugenda mukola tutya gwe oba olaba ddala tekikyasoboka. Mukama Katonda nkusaba munnange
bino ngenda kubidda wanze maama. Tugenda kwebaka wa Mukama. Ejusanze bannange. Maama, ate olagawa? Wewe kusasula mwana muto. Kale se. Akasente ke kukawera bulungi. Kaweze bulungi. Obose Buganda tugenda kukola gana bulungi nnyo. Ine munaye tonneekaanya nange guno mulimu. Ekyo kinyalo kimanye guno mulimu munnange akasente wenkakwata nenkakuwa ate n'omulala bakeetaaga. Kati bwe buzibu bwokka bwe nnina naye nga nsiimi. Sente kati zigenda kukola era obose Buganda buzeemu. Era nze neewuunyiza nti sente Yusufu n'okyuka mu sente. Nedda bwentyo mbeera yange bwentyo sente zibeera mu muzannyo. Endagaano yaffe. Awo nze siina butawaana. Gamba ogumanyi bulungi. Mulimu guno mulimu gwennyini ogumanyi. Gamba watali sente tewali wa Sseruganda. Awo tewoba mulimu. Ate era n'oba olina buzibu onkoonako nze wendi. Ate zino sente zammwe. Zammwe zino sente munayi nange mpakasa kuteekawo embeera wejjanga tweyambayamba. Siina butawaana. Nange bannaye. Kale. Kale naye bwe bali kuma byange. Simwevuga naye agijjako. Maama, enamba etasobola gikwata agimanye. Kwese n'essimu yange enamba tagimanye. Ayo y'anaagikwata. Ajja gikwata tagimanye. Ngesekondaga. Tokaaba. Lwaki nzikaaba nga sirina wakubeera? Hello? Ani ono? Nze Mama Nakafeero. Mama Nakafeero? Ongamba ki? Kafeero munnaye tukukubidde kukwetondera. Otusonyiwe byonna ebyatusobako munnange. Mbasonyiwe? Ffe bw'olaba tuli eno mu nnaku tetulina nawe tugenda kubeera Manerende ennyumba agitwala. Kyogamba nti mwali mubikola temumanyi. Bambi munnange Kafeero tukwatirwa ekisobeere musajja wa kisa. Munnange era omulamu yasobya tusonyiwe Kafeero bambi tusaba Mukama. Kafeero tusonyiwe tukomeweeyo bambi. Bambi otusonyiwe tukomeweeyo. Nvaako va ne ku simu yange. Kafeero. Halo? Agijjeko. Badde nkyayogera essimu n'agijjeko. Mama tokaaba. Abaye. Muvaawo. Tuvaawo. Obwedda mubanoonya nga kyenjagala mubeerewo ng'abajulizi nga musajja musasula sente ze. Manerende, ozimusasudde? Nzimusasudde. Olimba naawe matovu. Ate nkulimba enfunemu ki? Ozigyewa. Gumanyi kye bayita matovu? Nze sente mba nzirina. Naye nze nayagadde mugezese ndabe ddala Yusufu mukwano gwange oba nedda. Naye nkitegedde mukwano gwange nga nyina sente bwe siba na sente siri. Munnange sente ye muganda w'omunaku. Olowooza eriyo omuntu ayinza okwagala nga tolina sente. Nkitegedde leero. Omwavu tabana babe. Naye nkitegedde era ne muwa sente ze. Nagenda. Naye nga byaddala musasudde? Musasudde. Bannange. Obwedda mbanoonya mbakubira amasimu gali bize, nkuba amasimu gamwe gali bize nga njagala mujje mubeerewo. Muyigire mu maka mwana wange. Nange nawe bale. Musasudde.
Yagenze nadda. Banange meme badenze nana. Naye muteze akakodyo akagudde. Ekigezo kimulemi. Halo. Tata Mpanga. Je baleko ssebo. Kale. Kakati amawulire gempulidde matuufu. Gano gempulidde mbokutte ssente noziwa Matovu anunula ennyumba. Bituufu oba bannimbi? Ekitegeeza tebannimbye. Kakati ssente otodde zaaki okuzimuwa? Omuwadde za bukozi bwaki yakoledde ki? Kabulira byonyumya. Naye olina amagezi. Olina amagezi musajja gwe. Bulijjo oli musirusiru bw'otyo. Ng'omuyamba ngaani? Omusajja yantulugunya wano olw'okuba nakwata omwana wo ne mukukuddiza n'antulugunya n'atuuka n'okutugoba mu nnyumba n'embeerawo nga kwegamba tafuddeeyo bambonabone. Ssaawa zino gw'okutte ssente n'ozimuwa obadde omwebaza ki? Twala eri gw'omanyi ebbanga lyentobyemu n'oyo omwana omanyi bye tuyiseemu. Kale n'owulira bwavevenga naye okimanyi nti musajja gwe oli musiru nze mbadde simanyi nti oli musiru bw'otyo. Naye bannange kale nali manyi Matovu ye musiru kyokka kaakati nga simanyi nti naawe ebbanga lye namala naawe wankweka obusiru bwo kati ssaawa zino obujjayo obundaga bulijjo oli musiru bw'otyo kale oba obukadde abiri singa wabompadde nonneebaza okuza omwana omanyi bye mpiseemu. Matovu wamuwadde za mwebaza za bukozi bwaki? Biki byoyogera anyumya kasasiro mandaazi gennyini gonnyumiza. Tosobola kuŋŋamba nti n'obadde omuyamba. Ng'omuyamba jjukira muli alimu na mukazi we. Ssaawa zino nze omanyi kyendiko. Omanyi wendi. Omanyi biki bye neta kale waaliziwadde empanga n'atandika bizinensi. Ekyo si kikulu ekisinga obukulu ekisinza okunnuma mbadde manyi omusajja yambonyaabonya kaakati naye Katonda amusasudde kyokka ovevenga munkutte yibannaye ng'obanze ntomera biki nali manyi Kimatovu kyekisiru kale ate natomera Taata Mpanga ate gw'oli musiru onsuseeku bukadde abiri omusajja alimu amagezi simanye baakuloga. Tonyumiza kasasira avevenga bannaye natomera sajja gwe kale oli musiru sikirabanga bannange nze ogamba ate gwe wagwako ne mutoyi kasasiro saagala kumanya kujja nako tolina magezi mbwagwe.